Entise buti kidaba tuze kuchalo muvo mugombolo la sibu kunja mudisikiti yebu yukwewe. Bagude kumwana wa mutuze munawe. Yabula kuntandi kwa ya sabiti enonga yatibwa na asuri wa mvitundwe yomosiko. Omugenzi ye Bravo Godfrey nga wa miaka 11 ngono mutabani wa Nkagwa Elfasi. Era ono kuvale yabula abatuze baludenga basamba nsiko wabula nga tebalaba kumwana ono. Wabula olunaku olwaleero mutuze abadde agenze okusiba ebisolo ku nsiko yagudde ku mulambo gw'omwana ono era oluvannyuma lw'okulaba omulambo guno atemeza ku batuze abalala ne bajja okulaba we basangidde ng'omwana ono yattibwa n'asulibwa mu nsiko. Akulira ebyokwerinda ku kyalo kino yawaabu Katerega avumiridde ekikolwa ekyakoleddwa n'agamba nti kireesewo n'obunkeke ku kyalo ekyo bw'atya wanjagidde abakuuma ddembe okukola ekisoboka okuzuula bonna abeenyigidde mu ttemu lino. Kinge mwenawe kata chuno onye umana umana na hawa kati bazade kwa umana nezei ya ngiri ya tina singa kiedei zani waba gamba umana ya kula chuna alimu njuba amu kwa tawetu kwa mtukaisi kwa namu sadaka tune vadayo na wagamba mutoke munide muke na kubiri mtau wa wagamba kati wade vadayo nge na kubiri ziwe deko mtau na wagamba te muja umana bakula kamule seba ino wako vetio kati ria vada siva ente kumacha na mugu wako. Abatuze bebu sega Kibumbiro bawanja gidabe byo kwerinda babayambe ko kububinja bw'abantu obususe okubatigomya mu bisera ebyekironga bano kigamibwa nti batambula n'ebijambiya ne bamenya amayumba g'abantu ne babanyagulula. Abatuze okutuuka okwekubira enduulu kijjidde mu kiseera nga poliisi olunaku lw'eggulo yakutte abantu bana mu bitundu by'e Nateete nga bano kigambibwa nti nabo babadde bayingira amayumba g'abantu mu budde obw'ekiro ne babatiisatiisa ssaako okunyagulula ebintu byabwe. Kitegerekese nti mu kire kikesezo olwaleero waliwo ekibinja ky'abavubuka babadde n'ebijambiya mu Kibumbiro nga balina n'omugoba wa boda boda gwe batemye ebijambiya wabula ono ataasiddwa nga n'abasabaze babadde atise basimatuse okuttibwa. Abagoba ba boda boda nga bali wamu n'abatuuze Busega bawanjagidde bekikwatako omulina ab'ebyokwerinda okuvaayo bayingire mu nsonga eno olw'abavubuka ab'effujjo ababategomya mu biseera eby'ekiro nga batambula n'ebijambiya be bagamba nti batadde obulamu bwabwe ku bunkenke. Wano kazinga chano kati obuzibu bwetulina wano banange mu Busega tuli bubi nnyo wafusa akatiro batema abantu buli kadde batema abantu ne babajja ko sente kitumanye kye tugenda kukola tubaye tusaba abakuuma ddembe ne security batuyambe ko batu okutereza Busega naye tuli bubi abantu bakyasobola sawa kaziwe era 2-3 kutambula mu Busega ng'ogenda mu Kibumbiro jambiya zifuse jambiya kicheyo jemula babaji temye temene baji tema tanka ne baji tema no mwana yenyine ne bamutela kwanti yabadde mu jacket ensa sopola kola chimoto kako pichi naji balekera naduka. Polisi ye Nateete okuvira dalu na kulegula yatandisa omuyigo kugavubuka gana agefujjo wabulanga abawera ko tebanakwatibwa. Minisitule y'ebyobulamu erabudde bannayuganda ku kizibu ky'endwadde ezitasiigibwa ezeeyongedde ennyo mu ggwanga naddala eziva ku kutuula wamu obutakola dduyiro. Minisitule y'ebyobulamu egamba nti endwadde okuli sukaali, omugejjo, endwadde z'emitima pressure n'endala zeeyongedde ennyo mu ggwanga ng'ate we kituuse ku bantu abalina endwadde ez'olukombo ba ne gujabagira. Dr. Jane Luther Cheng Ochero, minister w'ebyobulamu, bw'abadde atongoza enteekateeka y'okulwanyisa endwadde zino mu Uganda ekulembeddwamu aba Uganda Protestant Medical Bureau n'aba AstraZeneca Health Heart Africa, agambye nti newankubadde gavumenti erina obuvunaanyizibwa ku kuteekawo ebyobulamu ebirungi, wabula bannansi kibakakatako okwetangira endwadde ezitali zimu. Dr. Jane Luther Cheng Ochero asinzidde ku Protea Hotel mu kibuga Kampala n'agamba nti gavumenti ya Uganda eri mu nteekateeka ey'okusimbuliza ebitundu by'omubiri kyokka ono ategeezezza bannayuganda nti bino si byakubeera nga bya bwereere nga bayina okubisasulira ensimbi wabula ono akubiriza bannayuganda okukola ddiiro okwewala endwadde ezitali zimu. Relatives who have had to go out for kidney transplants and so on. While Uganda is trying very hard to start the program, I must again emphasize that it will not be free. So it is better to keep your kidneys healthy and your heart healthy. High blood pressure is a leading risk factor for cardiovascular and kidney diseases. The prevalence in Uganda ranges from 2-7% in community settings and as high as 15% among individuals with HIV and hypertension.
Like I said, they are both preventable. DPK Alola, kulira kampuni enonyereza ku ddagala lya AstraZeneca mu Africa, agamye nti enteekateeka eno etongozeddwa egendereddwamu okulwanyisa endwadde ezitasiigibwa naddala ezikwata ensigo, emitima n'endwadde endala. You can see in terms of it just doubles along with communicable disease. Last but not the least, 70% of these patients, when are diagnosed, they were not aware of CKA. Till the time they reach to the nephrology, they are already into stage 3 and stage 4. So you're adding to the healthcare burden, you're adding also to the environment because, remind you, every dialysis gets to around 8 kilograms of carbon emissions because of the consumables and hospitalization, rehospitalizations. So looking at all this, making sure we start from the beginning. Dr. Jagenda Joseph Ogavu, President w'ekibiina ekitaba abasawo abajjanjaba endwadde z'ensigo mu Uganda, ki Uganda Kidney Foundation, agambye nti wakyaliwo obwetaavu bunene ddala ku nzijanjaba y'endwadde eno mu Uganda, songa n'ebyetaago okuzuula endwadde zino binene, n'asaba gavumenti eyongere amaanyi mu nsonga eno. So pressure, sugar, stress, not sleeping enough, not eating enough, having been premature as a mother, all these things are now contributing a lot to what we see in the future as heart disease, hypertension, kidney disease, and obesity. And so it shows that we must address the health of a nation in totality. How does a girl child grow? We need to look there how the families run. He also speaks of how difficult it is to find services. Ebyo nga bikyali awo, gavumenti etongozza omutimbagano ogugenda okukola ng'olutindo abalwadde abajjanjabibwa mu malwaliro ga gavumenti mwe bagenda okuyita okulonkoma ebitatambula bulungi mu malwaliro ago. Omusasi waffe Musisi John yalina ebisingawo. Omutesitesi omukulu wa Minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine yatongozza enkola empya ey'omutimbagano ya digito gavumenti oba bakulu Minisitule y'ebyobulamu mwe bagenda okuyita okulondola ng'obuweereza obutatukaganye na mutindo mu malwaliro ga gavumenti gonna. Dr. Diana Atwine bw'abadde atongoza enkola eno ku ddwaliro lya gavumenti ery'ekiruddo, agambye etuumiddwa Routine Client Certification Feedback Initiative era nga bafulumizza QR code omulwadde yenna bw'anaatuuka mu ddwaliro agisikaaninga n'aweereza butereevu obubaka ne bubatuukako butereevu eri bonna bekikwatako. Agamba QR code egenda kuteeka ku malwaliro gonna ku mulyango ng'oyingira, okutandikira ddala ku malwaliro amakulu, amalwaliro agali ku mutendera gwa AS Center 2 awamu n'amalwaliro g'obwannannyini, okulondola ebyobulamu byonna bwe biri munda mu ggwanga erya Uganda. Asto oskaninga n'essimu yo n'oskaninga QR code eno ejja kuleeta foomu ku ssimu yo, ojjuze bulungi ogambe nti nino maybe Kiruddu Hospital, ne bw'otateekako linnya lyo kubanga tetwagala linnya lyo, kubanga tetwagala ate bagambe ha gundi ono yali atuwaabira nedda. Bw'omala ofune foomu eyo owandiikemu ebintu, waliwo ebibuuzo. Mu mbeera y'emu Dr. Diana Atwine alabudde nti abasawo abanaasinga okulonkoomebwa okwenyigira mu bikolwa ebyobutatuusa buweereza busaanidde eri abalwadde ba Uganda bagenda kukangavvulwa. Abatakola balina okutwalibwa mu sanction, ne baba sanction ne baba disciplined, abakola ne baba rewarded. So ebintu bino bijja kuleeta obuweereza oba abantu okututeekamu obwesige, bamanye nti twagala obuweereza bulongoke naye tetusobola kimanya. Dokita Charles Kabugo akulira eddwaliro ly'ekiruddo ono agamba nabo bo ng'abasawo mu malwaliro ga gavumenti kigenda kubayambira ddala, lwa nsonga abalwadde bwe baneemulugunyanga obuweereza obutamala bajja kumanya ekizibu w'ekiva bakinogera eddagala. Kyakutuyamba oku improving services ku bantu baffe betusaavinga, kubanga singa ojja n'ogamba nti tuddemu mu layini nitulaba engeri okugenda ne gavumenti etwongera abasawo, singa ogamba nti nazze nembeera mu layini ne bampitako buyisi, ekyo nakyo nituba nga tukyadressi. Ogamba nti nazze obedda wentudde abasawo tatayogedde nange bulungi oba nvumye, ekyo nakyo nituba nga tukyadressinga. Lwaki 8:48 CBS FM Radio Lwasa Mayinja, Munnanda gw'Omusisi John.
Kaliso liso wa government ya fulumiza ripota iye nkomerede kubyazuliddwa ku mivuyo egibadde gigenda mu maaso ku nsonga z'okuddukanya essomero lya government erya Nkumba Dayani Boarding Primary School nga lino lisangibwa mu town council ye Katabi mu district ye Wakiso era nga bamu kubadde ku lukiiko lw'abatandisi b'essomero lino alipote balagidde baliwo ensimbi ze babadde bafuna okuva mu ttaka n'ebizimbe nga bano babadde tebazitusa mu ggwanika ly'essomero. Gye buvuddeko abakulira essomero lino beekubira omulangiri Kaliso liso wa government ne bamusaba anoonyereze ku nzirukanya y'essomero lino nga bagamba bingi byali bisobye nga tebitambula bulungi era nga wabaddewo olutalo lw'amaanyi nga ono kigambibwa tetwaleetebwa abatandisi b'essomero n'olukiiko lw'abazadde. Mu alipoota efulumiziddwa Aine Twino Omugisha, Muhayirwe ng'ono yamyuka Kaliso liso wa gavumenti mu lukiiko olutudde mu town council y'e Katabi lulese abamu nga batolotooma ku mivuyo egyazuuliddwa ku nzirukanya y'essomero nga beewuunyizza abakulengeja badde baddukanyamu essomero lino. Olukiiko luno olusose kugobwamu bannamawulire era olukomekerezeddwa wabula bwe lukomekerezeddwa eyakulembeddemu yafeesi ya Kaliso liso mu kunoonyereza ku mivuyo gino Mike Tumukulate akakasizza nti waliwo ababadde bakozesa ebyobugagga by'essomero mu ngeri enkyamu n'agamba nti bano amateeka gagenda kubakwatako. Ekitongole kya Kaliso liso wa gavumenti kyafuna okwemulugunya kwalimu allegations bbiri naye nga zonna zeekuusa ku kintu ekimu nti abakulembeze oba tubayite registered trustees ab'Enkumba Dayani Boarding Primary School baali bakozesa bubi office age bali balina atenga nga bagikozesa okufunamu mu bintu ebyesomero nokuru ensonga eyo Deputy Inspector General of Government yalagidde Minister wa Lands okusazaamu bana registered trustees. Olukiiko luno olwetabiddwamu abakulembeze ba district ye Wakiso, aba town council ye Katabi, abakulira essomero ssaako n'abatandisi baalyo era amyuka akulira abakozi mu district ye Wakiso Nankindu Betty ategeezezza nti ebifulumidde mu alipoota eno bibaweewuddeko kubanga ensonga eno ebadde ebabobbya omutwe. Era ebivuddeyo bitukoze bulungi nnyo nga district abatuuze n'eggwanga lyonna erikozesa ekifo kino. Twesanze nga tufunye ebyapa ebibadde mu mikono gy'aba Board of Trustees era nga tusabiddwa Kaliso liso wa gavumenti bizibwe mu mannya g'essomero mu kifo ky'okubeera mu mannya g'abantu. Mulimu baagukoze bulungi ne gusobola okulungamya ani alina ki obuvunaanyizibwa bwa buli muntu mu nkola ey'okuddukanya essomero lino kuba ssomero lya gavumenti. Eyaliko omukulu w'essomero lino nga mu kiseera kino ye ssentebe w'olukiiko oluddukanya essomero lino Eridad Ddungu Nsubuga yeebazizza nnyo Kaliso liso wa gavumenti olw'okunoonyereza ku mivuyo egibadde gyetobese ku ssomero lino n'agamba nti kaakati baakufuna ku buweerero. Lunaku lwa leero ngamba lunaku lukulu nnyo byafaayo by'Enkumba, ebbanga lyetoolodde nga ng'omukulembeze wa school management nemu byenkola sisobola kubituukiriza olw'embeera eyajjawo okuva ensonga lizakwasaba IGG tubadde tetulina ssuubi nti obaolyawo obulamu bwesobe bunaakomawo. Naye olwaleero mpulidde okukakkanyizibwa mu mutima IGG bwavudde ne report kubanga ebintu abigyeyo bulungi nkomerero n'atusomera ibavumbula ate n'atulaga bisibye tusanidde okukola okugenda mu maaso. Kyendaba nti nze nga chairman ne bannange benkulembera kya mukisa mulungi nnyo. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kiri mu mateeka omuntu yenna okusabibwa ebbaluwa eraga obuzaale bwe nga munnamateeka Joseph Ndawula bw'annyonnyola. Eteeka elya Registration of Persons Act 2015 mukawairo namba 4 ligamba nti ekitongole kyonna mu kukola emirimu gyakyo kisobola okusaba omuntu okuleeta ebbaluwa ye ey'obuzaale oba giyite birth certificate era ekiragiro ekyo kibeera mu mateeka. Era mukawairo kukakamba genda maaso ne bagamba nti ekitongole ekyo kisobola okuyimiriza oba okujjawo okuwa obuyambi bwonna eri eyo omuntu abeera asabiddwa ebbaluwa ye ey'obuzaale okutuusa ng'omuntu eyo ebbaluwa eyagireese oba ng'aliisa obukakafu bwonna obulaga nti obuzaale bwe bwawandiikibwa mu mateeka.